Okusinziira byokoze ki? Bye nsanzeewo n'embeera eriwo kati. Nsanyukidde ddala nnyo ne ŋŋamba bannange. Mungu wa maanyi. Wadde tokikkiriza? Mbadde sikikkiriza. Bade sina amuna buzibu bwona bwe nfunyira kasita ŋŋanyi ne ŋŋamba mbadde ŋŋenda kukola. Nene ŋŋanyi nina okubeererawo ddala. Omulenzi oyo. Yesebo. Agenda afune omukisa. Mutwala asome. Tegudda. Oguvaawo tegudda. Chansi ejja mulundi gumu. Yesebo. Yowero. Neto amanya go sigategedde. Amanya gange. Amanya gange nze kadu mike sewo mukama wange. Nani nze chikoze Elias mwana kadu mike. Ndimuja wa mbogo. Uli kuja wange. Mama wange bamita nankabirwa. Uuu. Olaba wakatonda wa kole vintu. Arese umusai guje gunonye koja wago nga tegumanyi nga sitegedde. Oli makumbi. Ononyanzi. Abe biwe dumana agenze wa tata. Wa mutabani. Ero jja kujja lwetuli jja lwoli jitake mu kibuga nkutwale wa mama akulabe. Amina. Olabe n'omwana tumutute kusomero wenyini agenda kubeera kusomero kusoma. Agenda asome. Agenda asome. Insha Allah. Mbeera njagala kutegeka ku ntegeka kuzimba naye mbeera Isilamu tudde. Zidda tofaayo nze mba ndi mulimu enamba enamba enjitaddeko eyo esooka njibadde njikuba nako. Eriko Sekerias. Ya nedda tofa isebo nze mba mirimu. Amina. Mbandi mu ntege kanjagala kuzimba. Nyumba na bana bangi kano kafunze. Omukisa teguze we mulenzi kagenze. Agenda asome. Tekutoina ko sente. Tekuli sente. Seba agenda asome. Agenda asome. Asanyuse nyera na olukomyo ne mugamba yoza. Zana asanga zikaze. Tonda kirize. Oli yadda ku ono. Ono. Ono yani ye. Oli yani. Senga naye kalo mumpadde. Oja mutwala. Katsoke tugende nono. Embeera jana asanga yo ne musanyusa. Yene mutwazo ye nomulalanga tumutwala. Sebo nakulira wa musajja ali musilamba ali amita ajibadiri. Kwani ania kasoke tugende ne makumi ne gundi tukatwale ko jowero jowero deni oluvanyuma ro tuna tugenda kuba tudeno bulimwezi bulimwezi tujja ku sebe mukutya kona na kula saja na kula msaja msilamu yanze mbango ndayo msilamu ne bagaga bange bona benkolera saja basilamu kabere kati oyo nanyini yawo nze kano kenda siga zawa kati nanyini yawo saja msilamu bange kigozi yali avuga onalewe Kiwanda. Nani nyao. Rusuku aina rusuku. Ateno nange katumalika tunda sase bigwe. Amina. Nja chikwase chifo chikume. Ndio wankwasize chifo chyo. Ngoye totwala nyingi eri tujja kufuna engoye. Enda zirekere baganda bo. Lekeze nagambye nokugamba. Engoye zireke twala zolimu twala empale ndala bbiri zokka ne sati bbiri. Ebisigaire jafuna engoye ndala. Akaka uniform aka yero Zirekeze. Lete empale ndale ya kama wangi. Kama chia wawa sajia wa silamu. Zekastange ndi sajia wa silamu. Nemugamba wawa msilamu. Techeta gisa na kusoka na kutambula kuzunga genda uwe. Biwede. Tumuku wa samulila. Omwana mtuwale. Amutuwale. Yamanyi. Amna nkakubule chikambo chimu. Nze nakula ne mama wange. Mama baya ukana ne tata banga vude nga buchari. Doza nalingo mwana uli. Bwente oyo golaba. Kati mama ya gala nyonso ame. Nze jina some la sekendule. Tere mukavera. Teka mukavera. Ula no utigaja. Kama anga vya nsini. Mubi yona etiso kila dambye sinzo sima. Kino chize. Nambye soso sima nga komyeo. Chichide yoro vuto. Chichide yoro vuto. Yoro vuto. Yawe nchisanze oje yore chimbo nyavonya. Yara kasta nchisanze one ngamba amina. Tewe kanzo kugamu mchalo kugamu anti vino waduwe vinevizi. Se kanzo ze kasta ngeti msaja msilamu. Ningamba aa. Echecho. Numwana ngambi ya magari. Yane mugamba yozeze koza nasanga zikazi. Zagenda nazo tawali mtawana katumtwala asome agenda asome agenda akere ku machera te yakwata ku banne yowe ono koja abana mutawana tabaniwo ogenze waka
njagala obe mugonvu nga bwobeera omwana wange oyo mukama yamumpeera kituufu mugonvu bulungi nyo musajja mulabye era genda ngaoli mugonvu owulidde yangu okwambala mutabani neyanziza era nsimi sebo tujja kuba tujja kwongera okumanyagana kukubateeka mu kaveera kati akasaati akala kagenda nako. Ebyefisadi mama tuyina engoye engoye nyingi engoye tulina buli kimu tulina eritofaayo limujebale stata jebale kojja wange limusajja wambogo kitangira kuba sasola muziki kugege makaga kitafaawo ngo tuzalira ntakanate tuzikwa tugalamiziwe eri wali na muziki za mukatauni ko sanze kunju ere badde ku mukono guno jodda enene eyedda awe utakaba jajja tasira uyali abera waneno eh amanya nze kaddu mike gegangi kaddu mike nange nze chikoze Elias mama anzala omuita sala nankabirwa eh ava mu kijjana ngabeyo nje basibuka sibuka wano tunaze twa era le kuliko zituka makuru engato a genene ziri za ina zokka eri tujja mufunira ebintu bilala tofayo mama ebito bitayo ndebisigadde. Azireke. Tata msilamu. Mungu mtabani Mungu akongere bisingo bonji kubanga. Yezo niki nazi asibamu. Azugende nazo izibanga zizi mutuka. Kubanga ichide leo rubuke. Obadde tichibaddewo. Tichibaddewo. Tichibadde chiwo. Kyandi baddewo ne ichibadde chitege. Esawo yito yabadde. Eh? Ati niko twalera agenze tachiridde. Ah tugenda kulya tofayo. Tugenda kulya wakaba tujja sana emeli bategekedde. Akati kola boti. Leteka muri eri mu ngoyezo. Ani, nyanzi. Bona nge tula bulungi wali osoli emeli. Mama Joel. Joel mutumutute mutusabire katonda atusasire. Amina. Tugenda musomesa. Tugenda mufula musajja wa buvunanyizibwa nnyo nnyo nnyo. Amina. Omuwadde yasiramuke. Omuwadde yasiramuke mwana. Kale Joel fukamira osibule tata, osibule mama. Bye. Ndio we mugonvu. Bye. Neka sikula kitosaniride. Ndabani. Tofayo tofayo. Namba yange. Nyine simu. Neka tiwedde ko bugwe muliro. Budde buru. Eh yange tajitutte. Tom leta kugundi ku simu yange. Yange ajikebedde ajitutte. Kade kabalete simu eri niteke mu namba eyo. Eno yo jina. Tademu iyo. Tademu yange ye soka jimadde kubako. Kakati yange. Joel. Tolira tona kuwadde. Oyagala ogenda. Kale. Tumutadde taina buzibu. Eleta mama Joel iyo. Yange eri 07. 07. 52. 52. Mukaga munya. 87. 87. 89. 89. Ajikube kala alabo obaye kweri budde bunamba. Ate tata Joel leta. Yange ne sita ya bandi yange kati yandi bade yeyo. Yange ye yange. Eh 0750 nkaga mwe mukinana 82 musaba so ndo. Ni mama Joel. Ni yange wade ko muliro kati. Bakagwa ko kati. Niti wakayawa. Genze mulo yango mawu kugenda mulo yange mutabani nika tena mulo kale teyanza njifunye donatso majo tugenze gino sibule ku mama kale era bulungi yogenda osomo oyige gwo likwara kubantu mutabani cho pesimu yange gundi tombe yasawo
Ntabani? Abana. Obusilamu. Oba bubere mu kwani nakula basajja basilamu. Era buli gogama anti asilamuke asilamuke ono ngala denga musajja linya inalya dish ya Hassan yo oba Ibra. Omuwaddeyo. Muwaddeyo mulira. Nejoyo muwaddeyo tumetu musilamu. Kale, amina. Agende asilamuke. Kano kasigaze mu nsawo kakuyambeko. Bonna bubiri bonna bubwo. Nawo majowe. Nawe amakano kako. Kateke mu nsawo ye kichala. Amina. Kama abampero mukisa. Kale inshallah. Nafe tugenze. Amina. Katonda abakume. Amina. Era kirize byonna. Kale inshallah. Jowero. Jowero tumutute kusoma. Agende asome. Kale Jowero. Basibule. Kale gende obemo osome. Naam. Alaykum assalam. Inako. Gena moruka Jowero ingere. Yogende na mtabani Jowero. Bye. Shafigala. Jowero, uri bulungi? Tuina tabu. Oyagala tugende, oyagala sigala. Tugende. Kale kale. Bye.